We had a person whose academic qualifications were not up to merit, but you never declared him. It is the final channel, Be In The Know. Tweyongerayo, story eriwe saweno ya musajja mukuru ono Tango Doi. Waloka video akatambulanga Tango Doi agamba, waliwo omuntu ali mu parliament. Na yengo obuyigirize, talina atenga wa NRM, ere mpapula kwakolera za muntu mulala. Sajja wakoze revelation inafe netweunya, netugamba chichichino. Dokita Tango Doi oyo gwe mulaba, ya kwata chivoko wano mprimary ze zakagwa, ngasimbya n'abantu layini. Era yagamba webyatu kanara banga muri musayansi naga mu musajja teyasoma ali mu parliament nedde vice gwobo college ekibye ekya nagomola ekyo n'anaabe engalo ng'omusajja yanaabe engalo n'agamba Yesu Kristu nze nkunabye omusayi gwo sinze nguziza nkuwadde abantu ne Tango Doi we yali kankweka video kano okewulirireko. Qualifications were not up to merit, but you never declared him. Me, Tango Doi, I told my deputy, you can endorse that one. Me, I'll not get my pen to endorse that person. Because in the heart of hearts, I know he is using someone's result. The person is in parliament. I want to tell you, ladies and gentlemen, being an administrator of an electoral process in a third world country is one of the hills without slopes. Kiko ka video chemanya wali kufa ino chano mulina obuyigirize bw'omuntu gwe musaba buli sawa. Comment yeyo sijitegera. Ndeka ye bintu birala ne bangamba we want academic papers. Whose academic papers do you want? Mwe muli ki? Muli UNEBU, muli National Council for Learning, muli ki abasaba results. I wonder wasabye results kati ye miezi obemeka. Simanya ba results munazifuna. Na yenga, mkwe yongera yo, Bobi Wine, lero na kurwa lero nupe badene press conference. Edane bategeze nsi, di Bobi Wine, agenda kwe wandisa anga 3 November, sawa 5. Rajyo kwe wandisa, isi rewadeyo obudobo kwe wandisa, nga 3, wewade Bobi Wine, nga 3 November. Nebagamba abantu, mukoleche musani dokola. Ako kanyo midde, nine uza bantu wasani dekorati. Wakamji Bobi Wine, agenda kwe wandisa nga 3, sawa 5, nga 3 November. Kwe mwezo ugujia. Na henti mkolechi musani dekorati, obamu evelele mu, obamu funenda gamundu, obamu kolechi. Bale, ya tuwalilo kubasa nga wachiamani. Netu manjiti, etu vya we usa, sugera baki za we usa nga bali mbi ambaro ya tine mbeke, tine polisi. Kwa tuwa njimi bambala, kwa wadu mkisa wa getu wa sumese vya ambaro vya we, tuwe manji mumateka ne mumpana na. Awa kule mbeze wa polisi na wa maje, tuwe wande yoku wa wayo msobo gogwele, wa sumese vya ambaro vya we, mumpana na. Mumateka ne mundabika, bale kita ukutambula nga bonga wa komanda, okwe buza buza, atinu okubuza buza wa komandi. Chukula wa mitugendo, baba ali wa mitugendo kwa na mkoti, but it is a court in the first thing I want to inform the nation, ladies and gentlemen, is that our candidate, our presidential candidate, the Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert, is going to be nominated on the 3rd of November 2020 at 11 a.m. That is the 3rd November 2020 at 11 a.m. That is the date and time that we have booked with the Electoral Commission. It will be Tuesday. And we know and believe that the people of Uganda know what to do on that day. I thank you so much. When it comes to Uganda, Muluganda, Joel was telling me that how terrible my Uganda gets when I get to you, and yet when we are somewhere there, I'm always very fluent. Bana fa mama uli demu varinyo ukujia. Ila bade jako gera kunsonga njia. Isoke la dala. Mkuu wa zana Uganda bona. Kula wanti watu mikono over signature. Oksobola kuandisa candidate wa fe. Wachitiwa Kyagulanyi Ssentamu Robert.
twafuna emikono ekisuka mu mitwalo esatu mwenkutu esatu era tulina abantu bangi nnyo abakyaleeta emikono okuva mu bitundu byeggwanga ebyenjawulo mwebale nnyo mwebale ddala ku nsonga eyo era tumanyi nti waliwo abalala baali agadde kutuwa emikono okuva ebunaayira bannayuganda bali eyo n'abalala naye tubebaza nnyo okulaba nti mwena mwagala kuwagira kandidate waffe era twebaza abo abasooka okutuwa emikono ekyali kiwerera ddala obukadde musanvu gye twali tukunganyiza okumala ebbanga lya meezi ng'ebiri naye poliisi n'amagye bwe byajja wano ne babibba ne babitwala naye ate twakuba omulanga eri bannayuganda era bannansi ne beejumbira nnyo mu kusayininga empapula zaffe ne tulaba nti twafuna siginatures ezeetaagisa ensonga yokubiri badde njogera ku nsonga y'abakandidaeti be twasobodde okuwandiisa n'ekitongole ekikulu ekyokulonda twafuna abantu abeegwanyiza entebe ez'obubaka bwa paalamenti abasukira ddala mu 427 naye mu abo mulimu bangi nnyo abaali tebasobola kufuna ssente ezisobola okubawandiisa nga bwe twabategeeza gye buvuddewo maaso gye buvuddeko nti gavumenti ya Museveni yajeno Museveni yateekako ssente zino miliyoni 3 okulemesa bannayuganda okuvaayo ne bawakanya gavumenti nga beesimbyewo ku bifo by'enjawulo era tetumanyi nnyo nti ssente zino ze bateekako zakulemesa abantu baffe oba abantu ba opozishoni okwesimbawo era tukirabidde ddala ffe nga ba NUP tulina abantu 427 abaali beegwanyiza entebe ez'enjawulo naye ate mu abo 238 be twasobodde okuwandiisa kitegeeza ki nti abantu abawerera ddala 189 tebasobodde kwewandiisa mu abo 28 balina ssente ne bazisasula naye bwe baatuukayo kubawandiisa ne babagaana oba ne babaziyiza okwewandiisa olw'ensonga ez'enjawulo olumu nga beekwasa nti sitampu eri feinti tetegereka bulungi nnyo abamu nga babagamba ne bakubadoze nga babulayo essaawa 2 naye ate returning officer waliwo gy'agenza agenda kukomawo kati ensonga ezo zonna anyway kanneeyongereyo ku maaso Rema alina ebifaananyi byafulumiza ebya Dr. Hamuza naye ng'ali mu Gomesi. Bifaananyi binyumidde ddala kana kambaata gwe tubadde tukolako nga abbyewo omukolo kasita yabuuza ku Sheikh Muzaata n'abba amawulire. Rema naye n'abuuka leero n'aleeta ebifaananyi ebyo nga bali mu kanzu ne mu busuuti. Ekanzu gye bayita mu busuuti. Busuuti yeki? Ye Gomesi. Ate kanzu ne bagiyita ani? Mbone wajita busuti. Ekazu wajita busuti. Gomez wajita busuti. Gowafa ino chano. Ekazu wajita ani. Owaje wajita robu. Simanyi. Na ye. Chonache chiri. Osomolo kumpa andikira wawo. Na teka ye bifana nyebio nga kulaga. Muchara awomedwa nyo. Omukorogo. Eno kapo yo ya swaga. Tuwajiba gamba yo. Ye social media couple of the year 2020 batandikira muzi birthday ga abantu batona akawunga bone balaga ndi basaze birthday nga mwenda basaze cakes nga mwenda temunde unya kuita birthday mwenda wali wazimpitira mu birthday mwenda cake bajita birthday ne bagamba Rema toyambye wadde ku bantu nechigezo okugwanga Rema yali mutufu obutayamba yo muntu nomu kubabona abayamba era bagamba ebere gye baawaayo tebalabanga abantu bagitwala kitegeeza Rema ye yasomera ebintu mu bbaasa n'agamba nze sijja kubbibwa wano sijja kuyamba mweyambeyambe mpolampola mujja kubaawo ebifaananyi bino waliwo ka komenti akandeese lwaki nkoze sitoori eno buli muntu asuubira Rema ali lubuto waliwo ekifaananyi kino we yakifulumya ng'ali mu bbulu obeera kyali kya lwakutaano simanyi ekyo bwe bakiyita ye shariya ne bagamba olaba Rema ayambadde shariya ennene bwet ali lubuto era buli omu n'asanyuka ne bajaganya aba social media inroads buli omu n'ajaguza Rema kiwedde tulinze bebi naye mu Gomesi ne babuuza what happened where is our baby babuuza omwana waffe aliwa
mwaba social media sinzi simanyi remali lobutota lirubuto bidiawo osobola okubinonyako nolaba social media iniro nolaba wogwa nayenge sawe no kankweka video yako ano chando mbalamusisa konyo bagala nyo amanya gange nze masi nandiwa ne Kenya all the way from Uganda to Kenya velenera nanielo tukwagala nyo tinyumira nya maulire go era ne tinyumira nani tongero kweba sala tukwebaza nyo kwebale nyo balo tuwa maulire tumira ko baganda bange ne tumira ko ne mami wange yepisia ya misamia tanga ndera wano abasamia mwe namba tumide ko nyo abali ye Kampala na bali ye Busia na bali wano Kenya tubere no ne tukulaba tunyumirwa tupiringa home. Bye bye. Gwe na agalo kunsindikira ka video kondo zakati enkola mujitegedde. Ogenda ku Facebook da Final Channel. Da Final Channel is spelled DA, ekigambo final muluzungu, channel muluzungu nogenda ku about no jake nambe yeliko. Ya wari 0705880 ebiryo zijao ku Facebook. No wangu so kumpeza ka video ko ne ngakuba. Wabula kyageza ko gamba wobo yogera esimu jikwate ngeri vertical. Eyi mirire tojebaza horizontal video yetero kujula nebirangi mpo buzibwo okusala jikwate ngeri vertical nsobola jiteka ku side ngeno story wezitambula yogeza manyi bela musanyu futu mira abantu bo kiba kikola tosuka dachikemu kikolere mu dachikemu mudachikemu awo mwobobera kijja kuba kikolera ddala nenkujukiza nti Happy Faces Give a Smile Project ekyagenda maso era mu December wetugenda okubanga tujitongoza. Chiche nkusaba, gwewe nali no muntu ogomanyi nga alimu bwetaavu. Obo muntu, kuchitundu woli nga alimu bwetaavu. Obo sobolo kunsindikira kuka messaging oyite era kunambeyo. Nongamba nero ono sobolo muteka mu list yo. Of course, njagala nnyo abakuze kuze myaka. Aba banabeeranga mu butuufu December gye tulimu Christmas season naye ng'ekyokulya kisobola okubula. So, neetaaga kubakuze myaka. Oba abakazi abalina abaana abangiko. Bantu bennoonya. Nina abaana talina busobozi bwa balabirira tubaweeyo kweyo Christmas package tugambe nti Final Channel kojiwagidde nayo ekudizaayo ko. Of course sobola kudiza ggwe kubanga katudize katonda fena tuwe mikisa kye kisinga ate nakudiza ki munnaye lewe tugaba katonda fena tuwe mikisa gwanyambyeko awagidde Final Channel mu ngeri yonna yonna. Fena tuba tufuna emikisa omulundi gwe gumu. Teriyo kirungi kisinga mukisa. Omukisa kye kikulu. So nja kusaba gwamanyiyo abantu bwe batyo abakadde nnyo omukyala alina abaana mubakalira ng'obalabira ddala abantu bano banaku. Nja kwetaaga okunyambako nsobole okubafuna bulungi. It is the Final Channel, be in the know. I'm out.